Omuwala munnayuganda asimatt tusa abakazi bataano batambulira mu kintu ky'abantu bataano balina emmotoka ebavuga beefuula abayamba bafirika bwe bakusiŋŋana balabana bali Saudi Arabia badduka mu biyumba bawooza tebalina buzibu Afrika bakuyamba nabo batolina paasipooti wuliriza vidiyo eno mu mukwano gwange omwana munnayuganda abaddeko bampewoza ewaabwe abaddeko lubaale w'ewaabwe awonye ayitidde watono omuwala ono yadduka mu kiyumba n'asinkana abakazi bano abatambulira mu mmotoka eya kale ya white baamutwala bamuvuga bamutwalayo mu malungu ne bamugaba bagenda mumutwala mu mulimu gwa 12 bamuwa buli kimu kumbe bano abakazi bali mu Saudi Arabia bakwata abaana bafirika ne batona babatwala mu bwamalaaya ng'ate bakakabukasi babavugira ne batwala ddala mu malungu ne batandika okubaguza abantu bano abeeru ne babakola ebyambuuni bisigina kuyisa wano ebibi nnyo nno ddala omwana munnayuganda yabadduseeko mu ngeri Katonda gye yamuyambye oba muyise lubaale gye yamuyambyemu n'abakuba ekifaananyi nga balimu munoonya nga wali akafaananyi ako nga kigambibwa Sudan n'alinnya takisi n'abakuba ekifaananyi nga abakazi batandise okunoonya nga bakambuwadde nga neegundi zaabafeesi bazibikudde naye omuwala ono anyumya baagenzeyo mu malungu n'asiŋŋanayo abaana abaddugavu nga bangi bannayuganda bannakenya nga ensi baagivaako dda ale Saudi Arabia kitundu kyonna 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 bano abakazi banoonya ddala abawala abafirika babakozeemu ssente babatunza obwamalaaya babaguza abantu abatategereka n'abakola ebintu ebyambyune mwawulyako mu Saudi Arabia nti waliwo ababa abaana balwa kasasiro gavumenti nebayingiramu nebastopinga bana batwala nkasasiro nebabayoola tebumanyi gye babatwala bana abakazi batambula mu gundi ya bataano batambula emmotoka njeru bakuba omwana akalimi naddala bano abanoonya emirimu noba tolina enkama noba tolina kiki ne bakulimbalimba nga bali abaddugavu ne bakutwala mu nsi ey'eddungu eyo eri mu Saudi Arabia ne batandika okuguza buli muntu mikwano gyange vidiyo eno omuwala tayagadde kugimalayo kubanga olw'ensonga akyalimu okutya okw'amaanyi engeri gye yasimattuseemu ze njiisi ya lubaale w'ewaabwe abadde amuliko kubanga bamuvuze mayiro okuva w'abadde ne bamutwala eyo kati mukama amuyambye.